Ani abatadde oyo guti muguwadde tumugambye kabate ani abagambye babate tubagambye kuba bate guti ani yagambye obate bakomyewo mubalabyeko afande guti obatadde afande guti oyagala kuva mu kifo ekyo twagambye ddi wen twagambye ddi Jackson yasoose James Naiga yasoose number 1 eno warning egende wali Nubian and Company yangu wankubulye warning. This is warning to you mwewe nawe batadde ova ekitaliya Nubian and Company simanyi Dani Magic mwe kati Museveni mumubanja ki bulijjo muli ku fili awa people tubabawadde kati ki ekirala ki let me warn you Edi Mutwe, let me warn you Nubian simanyi Dani Magic Gasiya simanyi Bobu Yanga mwe bunyinkuli mwe mulabye kati kere nchya kere nchya ojje ku street nti kati ate we want to remove a dictator ngo badde kitali otegere eti tuli bukambwe otulabye myezo badogenda munana nga Uganda etambula tewali muzungu yali azze kukima tewali tubadde tuyinza okwongerayo ennaku eddala na mu 2 n'otegeera kati gende ewaka yise emikono mu maaso wumula oba oyagala okulaba nti tuli bukambwe kere enkya Nubian ojja kutegeera nti negitejja kulema oddangamu akajanja gavumenti ogimanyi gavumenti is faceless damu okomewo ku makya n'obukofiira damu gwe zukukojje n'akakofiira mu kkubo olabe tubasanga wali Kampala road anti muga nti mukomyewo ne spirit simanyi we can't change our spirit kera ku kkubo gye n'akakofiira akamyufu kakasenti tuli bukambwe ukindu olye n'enkoko y'ofunye omukisa mukama wo abadde omuyembe gwe yagufuula gugwe nga abojjogodde guli wookomeddewo nga maama olugero tolumanyi nti gwagala mukamusibe n'omukono simba walivira mu kamera jakuwaba neyeddi omukulu kyakoledde omuyembe anti yekka yabaddewo nga keyateeka munange bisitulongo kati ddamu olugezigezi akireewo ddamu olugezigezi ddamu kano kanubi simanyi Dani Magic genda oproducing buyimba buwo simanyi katengo gwoyina akatengo mu Dani Magic kigwoyina olemedde bakutadde ekitali Magic nakulema okujjayo nti nawe oyina Magic which Magic mbe simanyi Dani Magic muyayika muyina ne covid kali ate tubateeke mu karantini ate ozannyanga ne musabba mubazi abatadde abantu bali ku bya covid na kulonda prime minister temukoze mawulire pya kwata osigalidde ki dayosale enviirizo Edi Mutwe toyina gavumenti gyoyinza kyusa nga tewasoma ogezja bugeze Mutwe nti ogenda kyusa gavumenti eno gavumenti ogiyise ennyumba nti yannyoko ogenda kujja ogijje wasoma kiggwe okusala enviiri nga nawe tukufuula muntu munene mu ggwanga oli musiru gwe Nubian ddayo okube bujjitajjita bw'oyambe baganda baabanubbi togezangako n'oddamu n'oweneena oyo munnammwe abalimba bukooti mbafunyiza obukono muyasirwa ono power toyina power gy'oliko oba oyagala okakasa nti tuli bakambwe keera ogende ku demonstration keera nga we muvudde mu kkomera keera ne mukama wammwe buno bumpuuga mwe yasinayo ya demanding awawi demanding y'ekintu kyonna bwe kiti mbasiba oba bonna be batadde tewali n'omujja kudda tewali ajja kudda godanga muno olaba Edi Mutwe nga gye engalabi ye tino yekalataasa ompitanga godanga muno omulaba avuddeyo akkiriziganyiza ebiwandiiko byonna talidda abo bakirewo ennyama kuzimba nnyama yabwe tagenda kuddamu n'omulundi n'ogu
abo bategedde musabba yani otegere musabba yani oddemu damu nubiyanirikira ku macho ddemu sinyanyi kati mugenzi otuuka nga ebintu byakyuka dda egyo emyezi omukaaga gye mumazemu ekitalya kama wamu ali mu bulletproof namwe mugenda kufunayo mugenda kudda ku Facebook live mutandike kunakuwalira bantu munange ekyali ekitalya ebyo bye mugenda okuddamu nabyo myezi eki bikome nenawulidde babawadde akasente akawera muntu ava mu kkomera n'akusinga obugagga ssebo abakulu naye munnanga abamu baasibirwa bwereere toddangamu ne bwemanyiza gavumenti gwani bakusiba ensi n'etambula nga tewali kikyuseemu neki okuva lwe mwagenda buli kintu kitambula abantu bewammwe emmere balya wabulayo n'abanubbi 16 abeekalakasa nti omunubbi asinga eddoboozi bamusibye baabula teri basaluuni beekuŋŋaanya nti basibye mutwe mu saluuni association abasala enviiri tebaaweta n'abeera ekitalya jajjawo n'afa ne bamuziika nga tolinnyeeyo yezo gavumenti kati komyewo bambi genda okaaba amagufa jajja bennange saaliwo damu omulundi gumu edi muto kakase tuli bukambwe tukuba ate tetulina gwe tuwoleza newowandiikira Amerika newowandiikira Japani tukubira ddala Bob Amsterdam aliwa Bob Amsterdam aliwa embwezo gasiya sidi tulyambala engule mugiwulidde ogiwulidde engule gwe Kanubiya niri oddangamu bw'oliva ku jjita n'oddamu neweepampa ku bya gavumenti wogenda otegeera nti abanubbi tebakuliiko tewaabaddeyo munubbi yenna wane ebbombo yasituka nti yeeraliikiridde nti osibiddwa tewali okitegeera tewali okitegeera teri muntu yenna yeeraliikirira n'atalya mu banubbi nti oli mu kkomera nobody teri muntu yaggalawo saluuni nti tezaakola tusala enviiri abasaluuni weebali sikiwanted mutu okyalina saluuni mu Gazalandi yagenda ddamu olugezigezi otegere gavumenti kyeki we are faceless struggle me katira kereka mwoky'enkya nti nole era tugende eka mwokyoddemu bodyguard ngegwe akire oddayo twalaganya mago wali nti no simanyi ndi bodyguard genda ku ntaana ya Fulanka otegere nti tukuba baziika dda Fulanka famire ye yata byaggwawo dda buno simanyi nabukenya gasiya gavumenti zikuba tulowooza nti abo abantu bataano beerala nange simanyi batanabukenya gwe tokiddangamu n'olowooza nti oli w'amaanyi oli pulofeesa toli tica tewasoma nnyo okuba bukubika jjita si gwe osinza okukuba ejjita lino leka naawe tusiba abantu baali bakoledde gavumenti nga bakola mirimu gy'amagezi ne babatwala luzira ate nti artist nti simanya ayimba omanya abayimbi betulina nga toliyo King Sawa ayinza oyimba ffe ne tujulira oba nobiyaniri onodda King Sawa aba ayimba nobiyaniri gwe backup wa Bobi Wine ate noliba batugenda ayimba kadongo kamu goyinza Sawa aba ali mulamu tulina we twetaagira music wo nobiyaniri tell me Uganda muba kusajja okuyimba twafuna Sawa nga twamala nkugambye olaba zaawo mizimu gya mugenzi yafa radio kati gwe bakusibolooza gavumenti esalwa oyimba mbaga ki Sawa babeera ku mbaga be bayimba embaga ani agenda okukumisinga n'obuyimba bwewayimba simanyi bwejjita my friend gwe bayita simanyi Dani Magic watasaa kujja mu kkomera tuula wansi ku keyboard gy'okubira kibiiti kyekimu n'okiwa muno mu nnyimba 6 simanyi Katengo simanyi baatuukasuka kulaalira ezo ennyimba z'okkolima z'okolaakola abaana tebakyaziriko
ebiyimba byokola Dani Magic simanyi Katengo tewali muntu abirika abantu bali ku nnyimba ndala tuli ku kapeke tuli ku fik fameka tuli ku bantu balala tewakyali muntu ayagala music oyo wa Kolima simanyi batuzala kulalira naye ne tufuuka ensonga batugata katinti Katengo tibajja n'ebisati ebintu byennyini Kadongo kamwawedde emirimu segera simanyi bantu kye banjagaza ku simu nga njogera King Kong wemba ntandise okwogera tonkubira simu saagala simu yonna njagala mbulire bano abasibe nze simanyi lwaki babatadde siina nnaku yonna nti no bambadde mu kkomera no sibaddeemu na nnaku yonna nti oli mu kkomera Nubiyaniri beerayo oli muyimbi wange onnyimbira ki siya nze King Saagayo waali toyiseetaaga music wo nze n'oyo producer Dani Magic bya producinga gasiya music watulazizaawo wa saagadde babate naye kati babatadde ate ne babakola akakodyo babatadde abantu tubatadde ku bya covid teryategedde Banubiyaniri babatadde tonviiraako ddala naawe sikabuleŋŋane abantu bambeeredde ki tuli banyiivu mutadde bakulimino ekiwulira lwaki mutadde bakulimino damosi tuli obukonokono nti nojja ku street tuli mu covid otutawanyoka kasa engeri gye tukubamu ogenda gikakasa Nubiyaniri dooza otegedde nti obuwagizi butono abantu babadde tebeekalakaasa ne woosula wennyini ku muzigo tebeekalakaasa babivaako bali ku bulamu bulala nnyo siya omanye engeri gyokikola engeri tuli ku ebyo ng'ate oleeta simanyi mbadde kitala mubeerereeyo musooke mweyoze ne jiiki mulyoke mujje mu bantu mugambye mubadde mwepakira wamu musooke mwenaaze ne jiiki temumala gatwejoyiningamu mugende mukole covid test za mirundi ng'ena mulyoke mwegatte mubannamwe ne kati ngeri gye muli bajega nga mugenda mwegwa mu bifula eyo ku nuupu mwesiige corona fe tuli isolated King Kong worldwide toyina otegedde nti edi mutwe wagajja mutwe butwe naye ku gavumenti oli kanyinyinkuli otegedde nti Nubiyaniri we just emyaka gyonna gy'oyimbidde toli bali bannayuganda boosanyusizza kimala kwekalakaasa okitegedde okuva lwe baakusiba tewaliwo demonstration yonna simanyi Bobu Yanga yaveeri simanyi lyantonde gasiya jaddugala mbwabuukabuuka mu bbanga ne butayi mbosimanyi bakubateke mbosimanyi tuli bajasi nga temutolose muli bajasi kimmwe abali bukawadi abadde bukabanga bweyonako simanyi ferya people kati Museveni mumubanjaki revolution mye mubadde mubanja bannamwe baba bawadde kati obanjayo kyekirala bate nga tuli ku bya covid ngeno balonda prime minister vice president taito zibule eno wansi ewali Bobi Wine kulu waziririzi babatadde mukama muwedde toliddamu nkusibe sente edi mutwe oba oyinalo kera ku maca ku isoniso kera ku kkubo oba oyinalo otegeere nti no tuli bukambwe fe bannannyini gavumenti tukukola bye twagala n'olopera abazungu ne mukola interview ne biggwa baalaga wa interview za BBC zaddawa BBC tategedde nti babatadde ndabe yaga simanyi babakubye mu Guardian mbusimanyi beekalakaasiza ku G7 ne tubaaki G7 nga tennajja G7 yenejja difaizo owekyoto G7 summit mwekalakaasiza ne Seoul ne babakuba mu Guardian kati tugirize nga tetuuka empty mind alowooza mbu abazungu babaagala omuntu omusiru w'omulabira kiringa omuntu wogenda mu Europe wosooka ottega nti omuntu wava Africa aba abuuza buli muntu amukubire alowooza nti bamwagala kati n'edi mutwe bamukonvinsinga mbu abazungu bakwagala bayinza okujja ne bakuyamba baliwo abazungu abakuyambye mbu simanyi Lubongeya yasoma nnyo n'abazungu agenda bawandiikira yawandiikira aliwa ensinzibu nze mumbale mu bantu abanyiiza okubata mbale njagala bakukwate nga ddala okimanyi tolina musango obeere ku limanda ogaye bannaye kikino otegere nti government is faceless
gwe toyinza nyeenya gavumenti toli engineer toli scientist toli economist toli anybody nga nawe ogamba ogenda kujjawo gavumenti oleete munno omukubi w'emudiddi obusuuti bumwereeze simanyi yadda mu busuuti gwe nga nawe ojjako gavumenti okumanya abantu muli baguba ddala mwali convinced nti Bobi Wine agenda ba president muli bajjega muli basiru abaana ba Nuupu muli basiru inziramu muli basiru inze nali ne Bobi Wine nga tuteesa ku bya president ne lwokuba nkimanyi tayina capacity efuuka president ne balesewo eggwanga lino nga tewali avuganyiza ne bw'omuteerawo entebe ya president nga tuula wano president akola mirimu tagimanyi embwa nga gye mugenda ow'obwa president omunsi yaani tetufuuka ba Al-Qaeda twali tugenda okukuba omwana oyo mu 24 hours ng'avuddeko omukisa neegwandibadde gumuguyiridde zandigenza owera 24 hours ng'eyo embuzi ya Nuupu simanyi president wa Nuupu n'olaba embuzi abasajja abakulu tino president yazze ng'ani ayita oyo president ne bwansanga obusazi bwa gwe vaayo muyaye gwe Gasiya kati zikomyewo kuba kukombera essimu egudde maama pulira nti aba Nuupu tebagamba ako nze mbagambako n'entambuza ate bigere n'engenda mpaka Busaabala ne bandaba bonna bayoyo gisima yenze isima nze siyinza naye kutya nze ndi mutabuliki nga mutyako kyoyo ndi wano ndi mukolokota bye batadde wondabanga ma edi mutwe duka vaayo wenkugambanga vaawo wadde olina omutwe munene vaawo ffe tulina amaanyi akirewo wenkugambanga vaawo ng'ondabye vaawo munnange wadde olina ogunyama gunene tukuzaayo ekitalya si gy'obadde ennyama ye ekuyambye eki ekuyambye eki ebbanga ly'omaze ekitalya ennyama ennene ekuyambye eki kyali wange akirewo nagamba kati obadde kitalya bizinesi gye wali okola weeri ogenda sanga omwana wo buli kimu byakyetaaga toyina ssente oli gwokolera mukopi muzibu muggulu abakula naye bakugamba babbuki oli mukopi muggulu kati munnange beyakola nabo tekuli n'omu ali successful kati golowooza gwamubeedde mu sitwago gwonoobeera buli gwe yali akoze naye gendera obwalire ku Nubiya niri yennyini nnyini kati era ng'oddawo ng'osuubira nti bajja kukusiba on behalf of somebody akuyambye ekibbanga lye basibye famire yo Lubongeya baali basibyeyo uwani olina omuntu gw'omanya ali related ku Lubongeya gwe baali basibye embuzi zino oli munaku oli musiru tewasoma toyina mulimu gwankalakkalira mu mutwe mbwa simanyi ngenda kuyirawo mbi gwoyirawo omubiri bamuwadde emmotoka ya bulletproof gwoyirawo omubiri abaana be basiba mu New York gwoyibirawo omubiri talina nakyagenda fuga akolagana ne gavumenti nkazi we n'abaana be bavandime ate oliawo busimanyi kankolagane noono tujjeyo Museveni nti gwowagira amuzaalira abaana gwe yeebaka naye muvandime n'abaana be yamuzaalira bavandime kayate oliawo oleesa ogutwe musimanyi ndi Muganda nagejja omutwe kati ngenda kujjako gavumenti ekyo si kyebategeeza otherwise ne bagamba headlines za mawulire bandibadde bategeeza mitwe egyo eminene si kyebategeeza eti mutwe tova wakaawo olw'okubanga ogutwe gwo gunene ojje oyogere mu bantu bunaawe oyagala gwe nga gavumenti ne weekyuka mu tifoti kyoyinza okufunamu gwe edi mutwe embwa eno kati jajjawo yafudde akaaba talina panado bakutadde genda ku malaalo okaabe yes yono King Kongo yagenda okugamba bino onyiige ate nkyondabe nga tona kyokozeewo wadde ensi bampitaka mwokya ku opportunity awo ndabandaba basinika mannyo isimayoyo just kyebabeerako ekyo tiwali kyebakolawo bannafu mbu balina mu revolution bannafu embwa ezo nnafu zidda wali kundaba ne zikuba jjaamu twagalayo serefi tewali kyebasobola n'okumulimba n'okulimba musimanyi banoonya power kati mugenda ogwa mu parliament simwe mwatutte ebirerya kati tumaze okonstitutinga gavumenti ddamu weerijje zukuka ku macho yambala akakofiira edi mutwe osale wali n'ogutwe ogwo ogunene olabe gye tugenda okukubamu nga tewali n'eki kibaddewo tewali muzungu ajja kujja tewali wa CNN ajja kujja
kikunyize BMP kitalya wano oziwulidde owulidde obwana bwaffe nti bukambwe tukuteeka teeke hingira kati ddamu kano akava mu kyalo simanyi bobu yanga ddamu kumakya tukusange ku street ng'oyambadde akakofiira ddamu buzzi anti munoonya kuba bahiro gwe ddamu kera kumakya tutegeere nti oli hiro okomyewo ensi etambula abantu beebaka balya banywa ne woosula wennyini ku mizigo oba wobeera tewali wagenda kwekalakaasa n'abeewa mwedi muto maama wo gyali wali tewali mukazi wo yazadde mweno gavumenti mu mbeera ya wano mwe yazaalidde tewali kyayinza kukolawo ofunye omukisa ogusembayo ogukozese bulungi yiga sitayiro z'enviiri abantu ze baagala sala enviiri nobiyaniri genda okuba ejjita oddemu oyimbeyo ku nnyimba ez'amaanyi simanyi Dani Magic genda okole eri mu studio yo toyina gavumenti yawano gy'oyinza kujjako oli munafu nnyo akireewo genda ovuga abagole simanyi ng'omulimu gukyaliwo genda ovuga abagole teri muntu avuga abagole ajjako gavumenti Edi Mutwe teri muntu asala nviiri ajjako gavumenti Nubiyaniri teri mukubi wa jjita yali ajjeko gavumenti genda ekowummule sala enviiri sitayiro ziyige genda oyige ejjita genda okuba ejjita kooka teriyo muntu yakole mu diddi ayinza fuga Uganda takyaliyo byakoma ku Amini ebya try and error byakoma ku Amini toddamu n'oyimirira abantu bonna n'olowooza nti eriyo omusazi w'enviiri ayinza okuggyako gavumenti tosobola newe tukuleka mu struggle wekka you can't tabangayo mu history teri mukubi wa bujjita yali ajjeko gavumenti teriyo muntu wa MDD music dance and drama ayinza fuga Uganda ebyo byakoma ku mulembe gwa Amini nga tewali basirikale guno wano Uganda kati tuyina nawo amanyi mangi ngo ofugani ne music dance and drama besi ja tulemeddwa dokita ngo wa music gwa yesiba kiwe n'enyama zinango janga tukuwa president ife omanyi na bukambwe butuliko aba PhD batulemeddwa gojate fe tukwate gwanga tulikwase omuzinyi w'amazina otandiko wa bakenze ebifo simanya banno mubeera mbya amazina ndi Katemba simanyi mulwana simanyi abitekisi otandiko gabe ebifo mu bayimbi bannamwandi music dance and drama ife ba intellectual tutule tutunulire mmwe with the elites with the educated so we sit back give up our country to gulunizi kuba muli bangi mbolo kuba muli bangi tuba wensi mufuge kati wetunawo wa MDD kati abakola economics tukole tutya abakola BCom external tukole tutya baloya abadokita abakola zoology archaeology bakole batya ba engineer tuwulirize gwe nupu mwine ekikyamu kyova abanga mwalonze empuuga namboze ne Segona mulina ekikyamu muyina ekikyamu Mchala Sebuggwawo tukwaniriza mu cabinet empya webale kujja eno Betty Kamya agambye emyaka 5 gyamaze mwenale mugisinga ebbanga lya mala mu opposition ne Sebuggwawo uyaze anywa yajja Betty Kamya najja FDC yafuuka poaching ground buli omwava mu FDC Besigye pate gikwase lukwaga agitereze naye baginuunamu obusomyo kati FDC mukyayina ebyama ate nga president wa mwageze bwenale mwetaaga kulisetinga bupya ebyama byammwe byonna Sebuggwawo azze nabyo ate kati muteesa semujunganda weyita omugezi nti lwakubiri obeera ne press conference eyaki ebyama byammwe na president wa mwazze nabye wa Musabba omwana Museveni
omwana musabba muzibu nnyo ayina engeri gy'akola obukodyo mpaka wajjawo omuntu gw'oyagala. Lukwago yali yeesigikiriza ne Kanyike ko Museveni Kanyike gyawo w'ekifo wano. Ate Kanyike olwo genda kati Lukwago n'ayoma SRFDC amasibu gwawo gyange eno. Bwe bati bagenda okukola ne NOP mu Parliament. Mu myezi 3 egisooka obedda bagamba nga balonda vice president abakkiriza nti balonde nga tenti yonna ewanika kati nga n'abanupu bawanika. Mu myaka egi ebizibu ebiri mu FDC bigenda babiri mu NUP nga bammemba baabwe baasala ku motions be balonze minisita w'ekinaana mu Parliament. Walabyeko nga bakaayana balabyeko nga bakaayana ba MP ba NUP nti timanyi temulonda minisita badde no bweru ku buzida leera kabineti nnene babadde balonda mu Parliament. Walabyeko nga bagaana tuli bakambwe era mujja tega nti abajasi tuli bakambwe kituufu ne tetukolera ku mateeka ga CNN oba Aljazira not at all. Ebyo tobitugambanga. Simanyi Bob Amsterdam simanyi babagambye era babataddeko sanctions kale ne Nabbanja mmuteekeko sanction. Twaleese weeri gundi eri Nabbanja the true definition of the people of muntu wa wansi. Museveni omuyita musiri yaleetedde ddala Nabbanja Agnes Nandutu the true definition of muntu wa wansi. Agnes Nandutu nga minisita ngero ogamba abakazi tebali inspired kijja kuba kizibu okujjawo gavumenti ya Museveni. Kasita weekwata abakazi ne weeba fame abakazi olukwagala ng'ofuuka famous. Nkugambye ne bwaba music nga mubi kasita abakazi bamwagala eyo buloko nnene olina okukola ennyo gifuna. Mwaba NUP muyinaani muwoza tulina bavubuka ate abavubuka nga buli ku bantu bana basatu bawala oli watwala women block abatutte n'abavubuka. Yes Museveni ekyo kyakola cabinet ng'agibiwa deputy prime minister abakazi tobamanyi be basinza otuyiwayo mu struggle yonna kebe ya sente be basinga otuyiwayo kati ebuko ekakumiro gyava Nabbanja ebyalo bizina kasita bakola akantu abakazi kivula bakakola nnyo kwanjula buli we babbira bakakola nnyo buli wolaba omukazi ng'asanyuse ng'omanya obaddewo obubbi awo. Kati buli kifo deputy prime minister ng'abakazi bagamba bajjeko Museveni ng'ogenda bagamba kigambo ki abawadde obutale minister of Kampala minister KCCA Yunula Kajina Kitaka buli kifo omukazi omumanyi nga bamuwadde obukulu. Women Museveni yeekwata women block n'agizinga bw'ati niwe muteesa mujjeko Museveni kulasiti ebikazi bimankiganze nze Museveni nkyamwaga fe Museveni yatuwa eddembe wali ebyawana ebyagala amabbaala Museveni yatukkiriza fe abakyala teyatuwa oba prime minister sia kati naffe ya vice president. Omanyi bw'oba tewasoma nnyo nga tolina kaaliya nnyo gy'ogoba always as you grow olina ofuna ekintu kyowe ataakingako kyova olabanga omuntu asanyuka nnyo ng'owe Kenya awangudde golodi ne waba tamumanya we waffe bw'osoma ennyo bagamba mwana w'engabi ab'engabi twalidde empanga we bakuwa obukulu nga we bawaddamula Katikkiro ab'ekika kyo bazina ne bootalabanga because people after time they achieving groups kati kyenkugambye abasoga okawe bataazinya abakadaga kuba bamanyi bamusizza amayinja naye nga kati nkugambye ewaaba alupo abadde akuba omuwemba n'atuula banywi simanya amalu eri waggulu kati avudde n'afuuka vice president sekandi yeri yemalamu ekifo ekitiibwa za lupo ndabidde ddala nga vice president
Nene ngeri gyayogeddemu n'entebyedda nga kati oli vice president vambi okuzannya. Era nnoonya nnomba ya lupo. Noonya nnamba ya lupo. Nze nnoyiga abakungu bonna. Eya Nabbanja nagimala dda. Vian aliwa. Ingira. What you said that? Soko yingire wano dakika emu katono mmale live eno. Gemaze okwogera msimaze. Isima bwatyo MC isima bwatyo. Mwenna muli eyo muneka mubawe ka nze mbawonize. Mbawonize kyokubiri muleke ettaka ly'akabakko. Muleke ettaka ly'akabakko tuwummuleko tetujja wummula yokka po tetugirekedde ettaka. Bannanga abaana abo tetujja wummula. Mungu kabakko mumulekere ettaka n'eddumuna. Otherwise tetujja kwebaka nze okuva enava ku lutalo olwo amaloboozi ga ddumuna gakyampita buno nga g'amaanyi. Oli omuwala alina energy. Ddumuna mukazi wa kabakko ne kabakko mumalekere ettaka ekyalo tekijja kuwummula kuba nze nalabyeko. Bali si bantu ba bulijjo. Ddumuna si muntu wa bulijjo nga olowooza. Ndowooza ba alien ne kabakko. Bannange mubalekere ettaka. Nze mbeera kuba oyo omukazi ettaka naniwe kabakko liiryo twala. Kubanga tetujja kwebaka. Tetujja kukola ki? Kwebaka. Maliriza bannange n'amasannyalaze sigalaba. Bannange Mungu sannyalaze gagenze. Tuyina bbeeraka. Ate amasannyalaze gagenze. Ne bannange umeme. Museveni kyava yayombe yatamwa umeme. Umeme enajjeera buli ssaawa umeme baba bajjako amasannyalaze. Oba muba mukukusa biki? Umeme Museveni yaga tugenda bajjako tugenda kujjako umeme kigwe. Yes. Ddumuna nsolo nkambwe jala buli musajja yeetaaga ddumuna. Naye bw'omunyiizanga ku luggi tojjanga. Ddumuna bw'omunyiizanga sulayo gy'obadde. Kabaka ebyokwenda yabiviirako ddala. Oli tayombesa kabakko nga akutte nga mwenda. Akukuba omukazi todda. Wallahi ddumuna ayomba akola ati. Amaanyi niranza wala bepikira kabakomba saasidde. Ddumuna tazannya. Buli muntu weetaaga omukazi alinga ddumuna. N'olwanira ettaka n'olwanira ebintu ng'ogukazi guli kambu gulaba Telemundo. Simanyi gulinze Telemundo. Olinda ki? Ddumuna yayambalirawo engoye n'engatto n'alega muno jeeni ate ali lubuto. Naye olutalo lwe twakola wali lweyongedde ennaku 3. Amina ya rabbul alamin n'abalaba mu pato. Maika tulika live tujja kukola nyingi temwewunya nti buli time tukola tulika. Baagala nnyo nnako abagenyi mu party today.